bwabadde bali mu kaweefube okunyonyeza abantu endwadde ez'enjawulo n'okugema abaana mu disitulikiti y'Empigi. Bano basabye gavumenti erowooze nnyo ku bitundu ebiri okumpi n'ennyanja ssaako n'emigga n'ezo eziri wakati mu nnyanja bafune ensimbi eziwerako okulwanyisa endwadde eziva mu mazzi. Kaweefube ono awomeddwa omutwe ab'ekibiina kya Kanyike Initiative for Sustainable Development. Bano era bakizudde nti wakyaliwo obwetaavu obw'amaanyi okulwanyisa endwadde zino ze bagamba nti ziremesezza enkolagana mu bitundu. Bannange obanga toli mulamu tosobola kuwangaala mpulira bannange ate n'okusobola okukulaakulana omuntu nti olina ky'oyagala okutuukako obeera ne ggoolo. Naffe tumanyi nti obuyonjo tekitegeeza kuba mugagga waliwo obuyonjo bwe bukola obugagga tukwatagana waliwo asula mu kalina naye nga si muyonjo. Bo abatuuze baganyuddwa mu nteekateeka eno ssaako obujjanjabi obw'obwereere beekokkodde obujjanjabi obuli mu malwaliro obuli ku buseere ate nga eddagala mu malwaliro ttono nnyo ddala nga kitegeeza gavumenti okukwatagana n'ab'ebitongole by'obulamu ku byalo mu ngeri yonna. Kati okuggyako omusaayi gwa malaria ne typhoid nga tekuliko na bujjanjabi olina okuba nga omutwalo guli muki mu nsawo. Kino mbadde nkireese mu ngeri eyo ate bw'oteekako treatment ebiseera ebisinga obungi tukwera mu mitwalo 4-5. Abantu babakebedde endwadde ez'enjawulo era ne bafuna obujjanjabi obw'obwereere kubanga bangi badde tebalina busobozi. Endwadde ezisinza okuzuulibwa mu bantu nnyingi ku zo zibadde ziva ku ndyambi, ebiddukano naddala mu baana abato, omusujja gw'ensiri, typhoid, sukali ne pressure mu bakadde. Bano nno era basabye gavumenti okuyamba ku bibiina by'obwannakyewa ebiddukanya ebyobulamu okutuusa obujjanjabi mu bantu. Tubulamu nnyo bino byonna byaffe naye era waliyo akakolaki akabulamu kuba tutambuza bigere tugenda mu byalo eyo tuzimba obutandalondooza twali tubaddeko n'omuntu omu. Abamu ku batuuze banyudde mu bannaabwe akenda omukuuma obuyonjo mu maka gaabwe ekitongole kino kibadde ebirabo ng'okubasiima. Alozia Sengendo, kwa BSTV, Empigi.